walwe ebintu ebimu relaxing abasajja ebigere nabinyika mazzi agabuguma nokwata kataula ko nokateka mazzi agabuguma nokateka mutwe n'omuyisaako mutwe. This time osobola okugamba omusajja wange togenda kunaaba, akooye, get that towel, mwambule muna musimule omubiri gwonna gwonna nga tagenze mu kinabi. Trust me with warm water, we will relax after that. Anti super nkubulire omusajja w'omalire omusimula omubiri gwonna gwonna nga n'ebitundu byonna obigaseemu nga gusituse. Abajja kuchika. Musajja chigo wa full body massage. Tonight,